mwezi guno gw'omusanvu bwe guti bwe gwali mu mwaka gwa 1967 mu mukaga nga wano bwe tugandi Uganda yafuna obwetwaze mu mwaka gwa 1962 iyo bannaffe abakadde abo bola era bannaye ebintu bizibu ng'ojaguza emyaka nkaga ojaguza emyaka ataano mu boba naffe ba 1967 mu nsanvu mu mukaga ensi ezo z'olaba nazo tezaali zinakyetondeka nazo olwaleero olumu eno gye tuli zaaliyo kale nno ng'okyayagala okuvuganya n'abasajja amawanga ogande era olaba nga Amerika bweri wakatambula emyaka emeka ku nsi eno ey'obwetwaze era nga Bungereza bweri Bungereza yafuna ddi obwetwaze 1967 olwaleero bajaguza okutuuka ku kkula eryo kyokka eyo sijja tugenda okuyitirago munnya mpuliriza katutambulire wano nti wakati mu lutalo olugenda mu maaso munda mu nsi ya Ukraine wanatu era tukiibiriza tudda mu ddwaniro newankubadde nga olunaku lwakujaguza bwetwaze nako olwaleero abasajja abo Abamerika nga tetunagenda butereevu bo balujaguza mu ngeri ya nsusu sibino tugabira abantu emidaali nabo bayina enkola ezaabwe bwe kye bakola olunaku luba lwakujaguza ab'enganda ne basisinkana ne balya ku bitafutafu ne bazanya rugby ne bazanya baseball n'ebifaanana bwe bityo picnics luba lwakweza bujjanga abantu ab'oluganda mu Amerika era kakati kye kigenda mu maaso saidi eyo naku olw'obwetwaze lwe baafuna kakati njagala kutukiibirize ngera lwe tuyitirako tugende mpaka mu ddwaniro eggwanga lya Ukraine bambi lyezi libanze manya okwezi libanga n'osanyuka newevulunga mutaka nga bw'ono ogenda mu byalo byaffe olwaleero n'omuntu n'omuwe 15 lyezi libanga kyetuliko olwaleero omuntu kakati eggwanga lya Ukraine olwaleero lyezi libanze nga president yennyini yakikola mu bubaka bwe bwasindikidde abakulembeze mu ggwanga erya Amerika nga bategeeza bannange oba we muligwa wetuligwa oba mwe fe wetuligwa we muligwa ekimu ku byo mukulembeze Zelensky yayogera ebigambo ebyo gamba Abamerika olw'essanyu lyalinago mulungi ampuliriza oba oliawo Ukraine ebbanga lyonna ebadde terabanga mukwano guliwo wakati waayo n'ensi eya Amerika esinze nnyo okugulaga okugulaba okuva mu mwezi ogw'okubiri nga 24 omwaka guno mwezi ogw'okubiri awo lwe baatandika okuba nti Russia yali ebasazeeko nga mu buli ngeri yonna ayinza okuba nga abayimiririddewo n'okutuuka olwaleero ensi zonna zitambula zigoberera ekigambo Amerika kyeyogedde omukago ogwa nato n'okubaako ebigambo bye bogoogera Amerika ekulembedde kakati awo wayisiza obubaka bwe naga ndi bannange betetulubalabanga tusiima bwongerwa kirango omunafu oluusi atera nnyo okusiima obwongerwa kakati tusiima bwongerwa mwebala okutubeererawo tuli babbira akakajja ebbira bwatyo bwayogedde bigambo abijjo wano wabyekopya Abamerika Ukraine eri babbira akakajja ebbira bannange mutubeereddewo owenkajja owannakati owentamu enkaliire President Zelensky yeebaza Abamerika wakati mu kubaagaliza olunaku lwabwe luno olwanganya omwezi guno ogwakasambula lwali lwa mwaka gwa 1976 mu mukaaga naga bannange tusiimidde ddala tumanyi muntu kyatukolera binene era mutukoledde binene twandibadde waffe olwaleero singa temubadde mwe kale nno tubaagaliza olunaku olulungi kakati katugendeko mu Russia kununya mpuliriza ebyo kale wandibisuubidde olwaleero amawanga mangi gandisuubiddwa okubanga gawaayo obubaka obw'enjawulo Russia ekombye kwebaza eriibwa negandi amazima ga Katonda muggulu okufiira mu kitooke kyagonya nga n'obukubakuba butonyerera kikafuuwe tetusobola yadde okubaako ekigambo eky'obulungi kye tuyinza okwagaliza eggwanga erya Amerika abadde mwogezi Dmitry Peskov ye mwogezi wa gavumenti y'ensi ya Russia kakati tetusobola wakiri tufa
Nenga tetuagaliza gwanga lya America. Enkola zaali ezembi ezituletedde okutulabisa mu nsi yonna. Olwaleero kaloboli awo myaka egijja tetumanyi bwe kiribeera n'emyaka egyaggwa twalabako nga tubaagaliza wadde nga tuba tetubaagala bulijjo. Naye ku mulundi guno gwokka omwaka guno tetugenda kwagaliza yadde akagambo muyogeyoge yadde akagambo mpozi okugamba nti muliba mulabaki. Era abadde anaatera okwongerako ebigambo mwaka fulumbi ng'agamba Abamerika naye tabyogedde nnyo kyokka awo ayogeza busungu naga tekisoboka olw'enkola z'Abamerika embi ze batutaddeko n'olukongolo babeereyo n'olunaku lwabwe ndaba naffe bwe twajaguza wano olunaku olw'obwe twaze nabo tebaabaako kye batugamba naffe tetuyinza kubaako kigambo kye tubagamba. Omulunyampuliriza Russia eyogera ebigambo bino nga mu butuufu kirabwa n'omuto ayonka naku ezo lwadde lunaku lwaggulu era Peskov ono Dimitri nayogera nti bannange ekiremezezza olutalo lwa Ukraine ne Russia gwanga lya America lyennyini eryo n'olaba likulembedde ab'omukago ogwa NATO ne batandika okuwanuuza nga bawagaawaga eggwanga lya Ukraine nga tebaagala tuteese ffe bannange weetuli twandyagadde okuteesa Russia yeegamba niye weebuuza ayagala okuteesa lwaki siko yasooka naku ffe twandyagadde okuteesa. Wachi egwanga eri ya Ukraine dibeka masaza liegasura bagatuwe nga Buganda bwe yasura masaza gayo wanu bagasura bagatusuza bagatwala masaza gabula ganga izi ne munne walyo kai ne Ukraine yandi badde na ye inaka masaza gesura ne gatuwa olone tulyoka tutesa ibigambo ne biryoka bigwa na ye kitali ekyo lutalo lugenda kungu bijja olutalo lugenda kweyongerera yo ddala mpaka gye mutalowooza kutuuka eri waggulu mu busanso. Russia yeerabula nti kubanga abanene bano omuli ono omuli Amerika ono ajaguza amazaalibwa g'ensi ye obwetwaze nga y'omu ku bapika eggwanga lya Ukraine lisobole obutateesa n'eggwanga erya Russia ensonga zigendere ddala waggulu. Omulunyampuliriza njagala kukubuulira nti empalana eno yonna ekyeyongera olunaku lwaggulo nakubuulidde nti olutalo olubadde lulowoozebwa nga Russia yeekwasa nti singa kubadde kuteesa yanditeeseza ne wabaawo ebijiweebwa yatutta akabuga ake Lysychansk. Lysychansk ono mu kumutwala baasooka kutwala Severodonetsk bw'obigatta byombi nakubuulidde nti byabadde biyambira ddala eggwanga lya Russia okutwala ekitundu ekye Luhansk. Okumanya empalana y'abano tegenda kugwa kyategerekese nti Russia yasoose kweyogeza yokka ng'olwano bako kati bannange ekibuga tukiwangulidde ddala ekitundu kye Luhansk tukirina oluvannyuma lw'okutwala akabuga kano ka Lysychansk tukayina kakati bw'okagatta wali ku Severodonetsk Luhansk tumuyina yenna mutano ate olw'okuba nti n'ebitundu mu Donetsk twabitwala twalako dda ekitegeeza nti ekitundu eky'Edonbasi tukiyina. Amawanga agakulemberwa abannatu amanene agugoolaba gasoose kuyita ayita bbali ng'emboozi gye banyumya tekwatagana na kubino n'akamu nti Russia ina kye yatutte nga tebabyogera nako abali awo Russia yeeyogeza tebali akikakasizza era tekinnakakasibwa kumba omusajja ekibuga yakitutte Russia bannange akuwalana bw'awerekera akubanja gujabagira hano embeera bwetu bwe yabadde tuva wali nti ono ayagaliza ono n'atayagaliza ensonga evaawa bano bawalaŋŋana olw'ebigenda mu maaso mu lutalo olw'e Ukraine. Olunyampuliriza akabuga baakatutte era mu kukatwala amawanga ne gasooka geekazaakaza Amerika kwali n'abazungu abalala abatambulira mu bigere abalinnya mu kimu n'eggwanga erya Amerika era ne Ukraine. Kakati wakati mu kwekazaakaza nti akabuga babadde tebannakatwala era tewali alangiridde Russia yo neyongera okunyiyintiza nti abuga bannange oba mukkirizza oba temukkiriza ko tukayina buga kaffe tukayina mutaanu wano ekitubaako kitubeeko munnange waliwo ebintu by'otayinza kwewakana kati ng'olubuto muntu nga n'olubuto
Nti nebuwe we wakana rukula rudamashi. Ilaba malani bakulaba. Saja bagenzo ukulaba na mtufu. Ilacho ino kuogina. Wade mungeri ingo tanto sisisiri zaka zigo. Ngo inaku kakasa. Nti kawede muda. Chibuga bachi kutu. Na kutu wama ze ugeri. Chokoro wale ilu. Nukerede. Nchayale ilu. Njaga wakukumu. Nti ama wanga. Agayambako Russia. Agayambako Ukraine. Iraga kede kuogira bigambo. Ibirete deni President Zelensky. Na yoku vayo. Na yungi roku kati zensonga. Na kubulide. Nti wiki eno. Eria wedeko. Nene tandika. No mwezo gomu kaga na kubuli ya weguna atu kila wakati. Ensonga. Eja kube tuse kumioge. Hile ncha ya alero. Mbade njogede kati. Ngomu seza agure sowani. Nti olutalo. Siruguli wala no kutandika. Tulimu kutandika butandi sigumu nyapuliriza. Inanja kalo kukatiriza chino nga kugamba. Nti President abadde wa Ukraine. Zelensky na avayo na ayogera nti kitufu. Olutalo ekibuga bachi tututeko. Kibuga ekitundu echa Lysychansk bachi tute. Ero kukakani kitundu cha Luhansk kicho na bachi tute. Chokate chite gezanti bachi tute. Awe ngabo wegendo kusurwa nedda ekitegeeza mwecho kwe kubera nti aweze gomunya mpuliriza nti kaberu bali kabe katona ekibuga kino bagenda kukitwala obaddi obaddi bagenda kukyeza avudde yonga awera nga ye yagaliza era awavudde nasindi ko bwake ya America akati okusinzira ku mundu ezituwereddwa munaku zino ne naku ezijaze tusubira nakusubira nakubulide twaliwo obukadde olunana mwabiri obwakwatiddwa obupya America bwe yakutte eganti nabo babubongere ne buvamwe munu zabude mwosuye eganti akati ezo kaluko ye akati aweze kamaloku vambira nkubulire mbozi tuli munsi ya Ukraine bajiwambye ka kabuga Lysychansk akabuga kana akabadde kagatta bukagata kusevelo doneski ngotwala Luhansk ngechi Russia je yayatula mukamwaka ayo nti nse yetongodde amanga malagachi awakanya nebo tebagala kumanya kakati ke batu tekano baganti chokka Russia wakati oluvanyuma lw'okutwala ekyo eteberezebwa okuba nti ate obulumbaganyi bugenda kweyongera nga naddala eyingirira ddala mu bitundu ebyali biremeseddwa ebye Donbas kubanga wano ebitundu ebya Donetsk olubalyoke batwala ekitundu kyonna ekyawamu ekya Donbas okutwaliza wamu kyokka njagala kukugamba gwe omunya mpuliriza nti Ukraine erayidde neekomba kwebaza eriibwa nga President yayogerera ddala kati kino kyabadde kirabwa n'omuto ekituufu tetubadde mu kitundu kya Lysychansk ng'abakugu ababaddeyo okulemesa eggwanga lya Russia okutukuba wabula tubaddeyo n'ensonga eziwera omuli n'okugezaako okutaatira engeri Russia gyebaddeyo noona ebintu mu kitundu ekyo waakiri tugenda okubawangula nga teboonoonye bingi bakira tubakuba naye nga tuba kuba kulabanga twagala okulabanga waliwo ebisigalawo bye tulisangawo kubanga engeri Russia gyekwatamu ebintu eyonoona bwonoonyi kale nno ffe kyekitubadde kitusibyeyo naye ekituufu baatusinzizza amaanyi si lwakuba nti bagayina naye kaabadde kakodyo President yali mu kuwoza olwaleero kati kaabadde kakodyo ke twakoze okulabanga obulamu bwaffe busigala weebuli ate tudde tusange ekitundu kino kubanga tekyandibadde kya mugaso okutta abasirikale bonna ab'ensi eya Ukraine beyina abatonotono ate bagenda okutuuka tugenda okutuuka okuwangula ekitundu kino ekye Donbas okutwaliza awamu n'ekibuga kino kituli mukayanira nga twagwawo dda awo nno waga nti omunafu asinzira mu lusuku lw'omuzira n'asonga ku malaalo gena kati omusajja oyo yali muzira naye nga yafadda kakati bano tebayagadde kugenda mu nteekateeka ekyo mu nteekateeka efaanana bwetyo wabula bayagadde babeere bazira nga balamu balyoke baddeyo obaki alayidde bajja kutwala ekibuga ekyo era ekitundu kyonna ekye Donbas tebagenda kwekkiriranya bali mu kutunula balabe bwe bagenda okuddamu okukola obulumbaganyi n'ebyokulwanyisa ebipya ebize ebijja n'ebikyajja gye bagenda okukozesa okufuna amaanyi amajja Russia deyo kati gwe mulunya mpuliriza ebyo bye biri mu ddwaniro ssamula John Paul Magembe
saba sajja kabaka awangale.